Bobi Wine atabuse lw'Abannayuganda abakolera ebweru w'eggwanga era ng'ono anenyezza abakungu mu ggwanga lyaffe okuba nga beesuuliddeyo ogwa Naggamba ne baleka Abannayuganda ne bafiira mu nsi ezo ze baba bagenze okkubiramu ebyeyo era ng'ababuuzizza mmwe mulaba abaana abava e Kenya bameka be batugumbula. Mulaba bameka bava e Nigeria ne babatugumbula. Mulaba bameka bava mu nsi endala ne batugumbulwa naye lwaki Abannayuganda? Yenze Sheila Adita, subscribing ku YouTube channel yange. Kozesa ekigambo subscribe waliwo akade kakwatemu nga buli video yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi. Nabagamba nti buli lwenzija mba baleetedde ebintu ebimu bye tulina okuyiga naddala ffe abankuba kyeyo eyo mu mawanga gye tuwangaalira. Omukulu Bobi Wine gwe tumanyi obulungi president w'ekibiina kya National Unity Platform ate era nga mukulembeze w'Abannayuganda yavuddeyo n'alaga okwemulugunya kwe. Nalaga obutali bumativu n'ayogera ku mbeera y'Abannayuganda abawangaalira e Bulaaya gye bayitamu era ng'ono si musanyufu ku ebyo byonna ebigenda mu maaso. Akatambi ako kansuubire nti mwakalabye akabadde ku mitimbagano bangi Abannayuganda bakataddeyo, Abannayuganda bataddeyo nabo okwemulugunya kwabwe, bakashayalinze bangi, bakawaddeko ebirowoozo, bakadiweetinze ne bongezaako ku ddoboozi lya Bobi. Bye bino nno bye nsimba mbagamba mu abaana abakola e Bulaaya. Obutambi nga bwe buti we bujja ku masimu gammwe mbuwe nnyo ebirowoozo olw'ensonga nti abantu abamu aboogera ku nsonga zammwe ezibaluma batono ddala. Era nga bw'otafuna mukisa omuntu n'akwogerera togenda kuddamu ofuna mukisa mulala. Wano we tubasabira ne tubagamba obutambi ng'obwo bwe buba buzze mubwongereyo butuuke ku bannammwe. Ate era n'obutambi ffe bwe tukola obuvumaganya engeri gye babayisaamu, engeri gye babatuntuzaamu, okukola nga temuweebwa musaala, okukola nga temuwummula, ebintuntu ebibakolebwako ebitali bya mu buntu. Tubasaba obutambi obwo mubuweeko bannammwe mu bunnambiro. Ebigambo ebimu bye twogera bitaasa abantu bangi nnyo, bitaasa mmwe abagenda okukola, abali mu nteekateeka z'okugenda okukola, bitaasa nammwe abaliyo ku ssaawa eyo abali mu kukola. We weesuulirayo ogwa Naggamba tojja kumanya otya bw'olina kulwanamu n'abo abantu be mugenda kukolera. Abantu be mugenda okukolera bo beetwala okuba nti bantu banjawulo. Lwaki? Bwe balaba mmwe nga muli baddugavu baba bamanyi temuli bantu, temulumwa, temuvaamu musaayi, temukaaba, buli ekibakolebwa muba musobola okukigumira. Ate era baba bamanyi nti muli bantu banaku, tolina w'osobola kuddukira, ne w'oloopa teri muntu agenda kumusiba. Lwaki? Oli munnansi. Ate nga mmwe abakozi amateeka agammwe agabafuga temunnaba kugamanya. Bw'oba oli awo bangi nnyo nga bali eyo bakola nga tebamanyi mateeka gabafuga bo ng'abakozi. Bangi nnyo nga ne waba afunye ekizibu talina gy'asobola kugenda. Bangi nnyo nga babateekayo ne babaggalira ne musirikira eyo, temusobola kwerwanako, temusobola kuyita buyambi. Kati obutambi buno eno ffe tujjiramu ne tukola obutambi bwe buti ne tubagamba bannange tubasaba obutambi mubuweeko bannammwe ne bannammwe babuwe bannammwe, wabula ate nga busobola okutaasa n'abo abali mu nteekateeka z'okugenda nti ogende okugenda eyo gy'olaga ng'okimanyi ki ekiriyo. Abangi muva eno e Uganda nga mugenzeeyo okukola nga musuubira birungi byokka, nga gw'ogamba kentuuseyo buli kimu kigenda kunnyanguyira. Bwe ntuuka eyo ngenda kukola ne bwe batampa mmere kasita nfuna ssente. Nze bwe ntuuka eyo ne bwe bantulugunya kasita babanga bansasula. Nze bwe ntuuka eyo ngenda kukola nzimba ennyumba, ngenda kubeera nti, ngenda kubeera muwulize, ngenda kukola nnyo. N'otuuka eyo ebintu nga birala nnyo. Gwe yali yeesunze okukola ofune ssente nga tezikyajja, gwe yali ataddeyo omwoyo nti ogenda kukola nnyo ne wootawummula otuuka ekiseera emirimu gikuyinge, ogikola olabe nga tegiggwayo, otandika okufuna ebirwadde, olwala ekifuba, olwala omutwe, olwala ekibumba, mulwala emitima, mufune pressure, abamu mufunirayo ne ssukaali gwe mwagenda temuyina. Ebyo byonna ebizibu biri eyo. Ate nno ng'ofunye ebizibu ebyo nga teri muntu n'omu agenda kukuyamba, teri muntu n'omu agenda kukujjanjaba, teri agenda kukaabirako, teri agenda kukubira mulanga, teri agenda kukusasira, toyina agenda kukuyamba. Kati obutambi buno bwe buti we tuba tubukola mubuwulirize gw'olondemu ebintu ebitono ebigenda okubeezaawo eyo gy'oli osobole okuwangula okomewo ng'oli mulamu bulungi. Tusiba tubagamba nti tewali kirungi mu bulamu nga kugenda mu mawanga ago
ng'ogenze kukola n'okomawo nga bwe wagenda tolina nkovu, toli mulema, enjala zonna mweziri, amaaso mwegali, emikono miramba, amagulu malamba, ate ng'otegeera bulungi nga togudde eddalu, n'okomawo nga bwe wagenda nga bw'oli, nga tolinaako katundu konna, tolinaako nkovu yonna, yadde olubale lwonna. Ekyo kye tutegeeza, ate nkimanyi buli omu ali eyo ky'asinga okwagala. Tewali kiruma nga gwe okugenda nga wali mulamu ne bakomezawo mu kagaali, ne bakomawo ng'ofuka mu kapiira, ne bakomyawo ng'oliira mu kapiira, n'okomawo nga wawungawunga dda wagwa eddalu. Kati awo buno obutambi bwe bubayambira, ne mumanya biki bye mulina okukola nga muli eyo ne bye mutalina kukola, n'abantu ababakubirako omulanga ate era mubaagale nnyo, mubabeereko nnyo, muwulirize ebigambo bye babagamba, bwe muba munaawangula. Yinze Sheila Adita.